Bwe tugamba kukuwa abaana ebyenjigiriza bitukana n'omulembe guno, kiba kinkakatako okuzigirira essomero erikutaka ti mu kukola kino. Ngeno ye Rapha Daycare Nursery Primary School, Luweero, Rapha Primary School, tusangibwa Luweero, okuliana na headquarters za district, era nga tusomesa abaana ab'obuwala kusa ab'obulenzi, abava ewaka n'ab'ekisulo. Tulina school van ezino n'abayizi. Tuli ku musingi ogutya Katonda era nga twaniriza eddiini zonna. Tulina abasomesa abatendeke ddala. Ebyendya, ensula n'ebyokwerinda birungi ddala. Tulina eddwaliro ly'essomero. Mu nsene ekyukakyuka, abaana baffe tufaayo nnyo okutumbula ebitone byabwe. Okwewala embeera y'amasannyalaze agavaako, tulina standby generator. Ebibiina n'ebisulo by'abayizi bya mulembe ddala. Tukotogera mwana wo, mulete ku Rapha Primary School Luweero. Anti n'ebisale bisamusaamu. Ekyenjawulo ku Rapha Primary School, ebyokozesa byonna omwana abisangayo ku ssomero. Kale nno, omwana ajja ng'omuwandiise kati ng'ebifo tebinnaggwawo. Okumanya ebisingawo, 0784-83-10-0-0-3-5-2. Oyogere n'omukulu w'essomero. Rapha Daycare Nursery and Primary School. With God to greater heights.